Speed Express, Tours and Travel, Managing Director, Yampataski atokubanga ngenda oba ntalaga mu states ezenjawulo eza UAE. Era ntutte akadde akamala nengendako Ras Al Khaimah, Palm Jumeirah, Al Ain, Ajuman, Sharjah, Abu Dhabi. Ate nesinkana bana Uganda abenjawulo abenyumiriza mu kujja wano eno UAE. Nga newankubadde natera waliwo nabo abejjusa lwaki bajja mu UAE. Olw'ensonga nti bejenti baabwe babasiigira ekifaananyi ekirungi nga tebabannyonnyodde kiki ekyetaagisa, kiki kyekitwala omuntu okubeera mu UAE. Bangi abajja nga tebamanyi nti visiting visa gy'obeera ogiddeko oba olina okugikyusa singa eba eweddeko olimu okugenda mu overstay. Oluvannyuma lw'okalenga out research yange emala, ate natutte report eri Managing Director, Speed Express Tours and Travel. Oluvannyuma lw'okugiyitamu najja ne suggestion oba solution eyokuba nti twetaaga okusensitizinga abantu. Olinga tanaba kulowooza ku ky'okujja mu UAE, kiki kyalina okumanya, kiki kyateekeddwa okumanya ng'atanaba kutegeka oba kweteekateeka kujja mu UAE. Yesonga lwaki yavuddeyo ne program ekijja omumanyi. Speed Express esige ekifaananyi ekituufu. Omuntu nga tonnaba kweteekateeka oba tonakulowooza kujja mu UAE, kiki ky'oteekeddwa okumanya ekituufu kyono mu UAE? Mwana watu wesalirewo, ngende oba sigenda. Yandibadde evayo nayo nesiga ekifaananyi ekirungi kyokka esikirize bana Uganda okubanga mukola ne Speed Express Tours and Travel air tickets ne visa yonno efune esente. Naye olw'okuba nti yo erumirwamu ne muna Uganda, y'ensonga lwaki esazewo okusiiga ekifaananyi ekituufu wesalirewo nti ngende oba sigenda. Obadde okimanyi nti bannayuganda bangi abadde batakimanyi nti bw'obanga otuusa no mu UAE visiting visa gy'oba ogiddeko eba yitaga okukiwa sigebeera eweddeko. Obadde okimanyi nti bannayuganda bangi badduse ku mirimu gibadde bakolera naye nga tebamanyi the repercussion nti singa oba odduseyo ki ekidirira. Waliwo ekigambo overstay, abscond, blacklist, ban, visa change n'ebirala bingi nnyo naye nga bannayuganda babadde tebakimanyi. N'olw'ensonga eyo Speed Express Tours and Travel esazeewo free of charge ebeere nga esomesa bannayuganda. Omuganda agamba ekijja omanyi kinyaga bitono, omuzungu n'agamba nti prevention is better than cure. Weyune Nyondo Media buli lunaku olw'essande program ekijja omanyi egenda kubanga ekutuusibwako Speed Express Tours and Travel. Subscribinga, likinga, natera sharinga wakono ayambeko bannayuganda kubanga bannayuganda batomedde nnyo wano eno webali bali sitaaka olw'ensonga nti tebamanya before. Gwe wenna ng'olina kye walyetaaze okubuuza oli Uganda oba oli mu UAE nga tomanyi, genda mu comment section tekayo ekibuuzo kyo nkwashuwaringa tujja kukiddamu. Speed Express Tours and Travel reyakizuula nti Nyondo Media eyimiriddewo okulaba na Uganda abali sitaaka wano mu UAE yasaze watu okubanga egi empowering okubanga ate eyimirirawo constantly nebeera ng'ategenda maaso n'okuyamba bannayuganda kubanga nayo enyulira wamu ne bannayuganda nga bwetugamba nti Nyondo Media tuli wamu nammwe. Yeze Nyondo Rozet era nga nkuweereza nsiira ku Nyondo Media. Temusubwa bunako lwessande programu yammwe ekijja omanyi ng'ekutuusibwako Speed Express Tours and Travel.